Bobby Wine acha womya South America atenga omuyimbi munange kingi saha begude ko ne wini wa mami ate wali CB TikToker atenga kosa ate Fiki Gaza wuno munange avudeyo ekiri eno bibi no kakati mba ntandikiddewo eranga ngenda kutandika munanga ate wali ngenda kutandika wali no mukuru Bobby Wine munange wali ekiri wali mu South America iranga bicha agenda maso omukuru Bobby Wine munange jali okubiranga ali akwasaganya te enkungana ze za settings eside yo mugana wange gu alaba jamina tyuge iranga munange waliwo akatambi akagetingide wali vailo iranga bokalaba wo mugana wange gwe alaba jamina tyugi eranga bokalaba wa akatrades ennyo ati wali ku mikutu ejenja wolo naye nga munange yeno information ati ekyali owo mukuru Bobby Wine eri mu South America eranga akyakwasaganya emirimu gye eranga bolaba n'ebyo bifaananyi ngira wo biraba munange nga biraga wali ati omukuru Bobby Wine wali mu South America kati eside yo nga nfuddeyo update yo nga maze ate ojikubuulirako yomukuru Bobby Wine kankulakeko ate wano munange ku kingi saha wali ate beguddeko wali ne wini wa mami omuwala munange dancer atenga muyimbi wali muyite wini wa mami wali wonna ne kingi saha beguddeko mu ngeri bwetyo eranga bw'olabaawo kati era ku side yemu munange eranga ennaku zino era kingi saha atera nnyo okushiringa te wali ne mwana mwenzi wali muyite CB TikToker wali wonna eranga bw'olabaawo eranga babadde beguddeko atenga balina olugendo ate gyebabadde ate balaga wali wonna mugana wange alaba jamina tyugi video sobola ogimpeera like nokusharinga wobera nga tonaba kusubscribinga subscribinga ayete ekintu kitambule kakati side yo nga nvuddeyo munange wali nkutegeezesa kontino nina Fiki Gaza yaman ati fully Gaza yasomane dade ya mini etano bakuba balansa n'olunyata nsigo mukukuta aine abani Gaza n'abani Gabe au era nga bolabaawo munange Fiki Gaza era atedde yakatambya konga wakalaba abadde asibye eviri wazilaba abadde akyusiza era nga enviiri za azitadde kati mu dread ate ezibadde zimunyumidde okukamalako obumazi oyo nno ye mwana mulenzi ate wali Fiki Gaza olwaliro bambi ngambye ntino kankebereko ku mwana mulenzi ate Fiki Gaza ali ku kikati era nga munange alina obuyimba bwe era obupya osobola obucekingako ate wali wonna ekintu munange abeera yeeno ng'akikwasaganya ku TikTok era nga bw'olaba akatambyako ate wali ne babaddebe wali wonna abeera akikwasaganya naye nga munange bwekitero bwekitambudde ngenda kusaba subscribinge obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate nezi update endala wano wenyini bwekiti.